Polisi yeruwele kubia masimu banga na umuko gubala galanga chiva kubasubuzi wa mkatale kombulo. Abaganyo kubasengula. Tuisiza bubi nyo era tulemesezza bye tukola n'okola tetukoze era tusiibye awo nga tutudde butuuzi. Abasuubuzi bano baali baawe bwe kiragira okubibwa mmeeya w'obulenzi okwamuka ekifo ekyo nga bafunidde ekifo ekirala kyokka nga kino bakiwakanya. Tuyisiza bubi gavumenti etuyambye batulukunya ng'akagwa akaganda lwaki batutwagabaganya mutufe olunaku olumu lubayisa bubi batuleke. Obuzibu bwa tusinganye twabakatale batugubaganya enkya n'eggulo. Batu nakulina kumulukale tukolerawo nafe tutekanya bana pechibaje ne school fees. Batigeza nge batwala mu lutobazi oluwedde emirimu nga n'obubenje mu kitundu ekyo bugwawo nnyo. Abasindika mu kifo ekikyamu. Bwe babasindika batomereddewo n'abantu babiri eggulo. Bagamba nti sente zibagibwako nnyingi nnyo nga baali bakuwa 1,700 ate nga mu kifo ekyasooka baali basitula 12 buli lwe bakolerawo. Depisi Weruweru Wataka Paul ategeeza nti abasuubuzi bano balina okuba bakaka mu kuba kansu yali yabafunye addewo okudda bo ne bawalaze empaka. Obulenzi tebali na katale. Nga abantu abagezaako okukola ebyobusuubuzi nga babikolera mu kkubo ne mu road reserve. So kati Town Council yabakolera akatale ekikoma. Ate ye Christopher Mwesigwa w'emyaka 17 yakubiddwa essasi azze wano ku kitebe kyaffe n'ategeeza nga awadde kagaali ke ng'avuga olwo amasiro gamukwatidde. Bwe ntuusa mu kkubo nga ngenda kulaba mu mukono omusaayi guyitamu. Mba nyimiridde awo nga ndaba bankwata ne bankuba ba kipoliisi. Nibantwala ku polisi nibanteeka mu kakuli ne kabadde awo nibagamba nkugendeeka. Polisi eyanguye okumutwala mu ddwaliro okufuna obujjanjabi obusookerwako nga wano omusawo wamutegeereza ng'essasi buli kyalimu mu mukono era nga lyetaaga kuggibwamu. Entuuse ekava ne bangamba genda mu kakuli ne kabalabalayo entuuseyo ne bangamba bankuba essasi. Ono maama we ategeereza nga bw'abadde atumye omwana we okumugulira ebintu ku dduuka naye agenze okuwulira nga poliisi etuyisa amasasi asabye poliisi okumuyamba kuba omwana we emukubidde bwereere. Mugema Ishaka, Masuula Navuga ne Batuusa Abu, be bakusakidde Green ku Lwabukedde TV.